Bukozi so mwantu wa mkulu, osoro mga msila chenda funye. Na yu mwano mutobo mkozi sa. Notateka sente, akaunti ye, kugenda kusiba. Tata wa Fresh Kid pao mtawazi bi mtabuseko oluvanyuma lwa Minister Florence Nakiwala Kiyingi okumusaba bank statements za account y'omwana we nga tazirina. Jukira nti okuva Fresh Kid bwe yatandika okuyimba n'agenda n'asisinkana government. Government yateekawo obukwakkulizo ku mwana ono era ng'ebimu ku byo ye account mu banka nti Fresh Kid yali ayina okubeera n'account mu banka nga buli bwagenda n'aperforminga n'agenda wa yonna n'aperforminga n'afunayo kasente. Sente ezimu ziba ziina okudda ku account ye zisobole okumuyambako eyo mu future ng'akuze ye nga ye. Naye oluvannyuma lw'ebyo byonna byonna Fresh Kid yajjibwa ku manager we eyatandika naye manager Francis. Taata we n'atandika okubeera ng'akikwasaganya ne management empya ate era nga taata we yasuubiza bulungi nnyo nti nno omwana ono agenda ku makinga sure nti amukuliza mu mpisa ate nga asoma bwayimba nga bwagenda mu bivvulu bwakomawo bwasoma ate n'ebya banka accounts ze zonna zonna taata we mbu yabadde abirunninga. Ibanga y'omwaka iliweze uba banga weliti nti aina iyo akasente uba mutwalo uba ebiri emumuteeke ku akawunti eyaggulwawo nga yakumuterekera mu bulamu bwe kuba nga twalondamu emitendera gyonna okumanya abazadde bafuna ez'okumulabirira abamaneja bafuna ez'okutereka ebivulu buli muntu bajjako ebi naye awaliwo akasembayo ngako kasennyonjo ye nga ye Fresh Kid akamuterekerwa nga tekajjibwayo nga mwe mumanyi ebanka gye mwaggulawo gye katerekebwa twagala okulaba oba emmere yetambula bulungi omwaka we guweddeko tulabe waliwo akasente ke mumuterekedde oba tekalisoshome. Naye Paul Mutabazi ono olwabadde okumubuuza bank statements eza account ya Fresh Kid yabadde atamwattamwa butamwittamu era nga yagambye nti nno baagezaako okubeera nga bakolayo account y'ono omwana naye nebirabikanga ebigaana mbu nno bo bateekamu nnyo sente mpitirivu nnyo mu mwana ono ate nga oluusi tezivaayo mbu oluusi sente Fresh Kid tezivaayo nga minisita bwe yakirambika nti nno buli omu alina okufuna 20% bwe kityo. Kakati yannyonnyodde ng'agamba nti nno eyo y'ensonga lwaki tebatera kuteeka ku akawunti y'ono omwana ssente nti nno taata we ye kennyini nnyini yazimuterekera ku akawunti eyiye gy'alina mu banka naye nga kino kyanyiizizza nnyo minisita ono Florence Nakiwala Kiyingi n'agamba nti amateeka gaba mateeka ate nga twasayininga okubeera ng'omwana ono mumuteerako sente ku bank account ye si eyiyo gwe nga gwe taata we naye bank account ya Fresh Kid. Florence Nakiwala Kiyingi atabukidde Paul Mutabazi neyejjusa okumanejinga mutabani we oba okumujja ku manager Francis era nga kirambikiddwa nti nno ayinza okutwalibwa ku poliisi okusibibwa wasangibwa nti nno yalya sente z'omwana n'abeera nga taziteeka ku akawunti ye ayinza okubeera nga atwalibwa mu kkomera asibibwe emyaka gyonna gye banaamusalirawo. Bukozesa omwantu omukulu osobola omugaa ekiseera kyenafunye naye omwana omuto bwe omukozesa n'otateeka sente akawunti ye tugenda kukusiba. Oli ku Uganda News Updates kyoba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe okomentinge olikinge ato sharinge mwebale nnyo mwebale eddala nsigadde nze Roger Maloboozi.